kwaniriza nate mu kitundu kya fechino na tera mumbozi ya musajja mukuru yobulika kuta Museveni mu kitabo kye kya Song the Master Said. Mu kitundu kino tutandikanga Museveni agamba tibali bafunye obuwagizi okuva ku bavubuka abali bakyali abatonga bayingiziddwa majje agali gateekeddwa oluvannyuma lwa gavumenti ya Idi Amin okubanga yali egudde. Tuwabula ekyokubanga baali tebalina bukulembeze busobola kubeera nga bukuuma abavubuka bano nga bali bumu. Obukulembeze obwaliwo bwakola kyonna ekyetaagisa okulaba ng'abantu bonna Museveni bayinza okubeerako n'akakwate mu majje nga babasindika kuweereza mu bitundu ebyewala. Okugeza nga Karamoja mu North Eastern Uganda teekako n'ebitundu ebirala ebizibu okutuukamu. Era nga kino kyafuuka kizibu okubeera nga Museveni akolagana n'abavubuka be bano bulungi. Tuwabula baali balina okubeera nga basala amagezi okulaba engeri gye bayinza okubeera nga boogerezeganyamu nabo mu mpola mpola. Ngira amagezi ge baasala kwe kubeera nga bakozesa abaali mu jekkadde lya UNLA. Teekako n'abantu ba bulijjo nga bano bye bakozesa okutuuka ku bantu bano nga bwe balinda n'omulabe okubeera ng'amaanyi gamukendeera. Museveni agamba nti kye baali balina okukola kwe kulaba nga bakola olutalo olw'abantu ba bulijjo. Nti olutalo olw'ekika kino kyali kizibu okubeera nga bamu ku banne balutegeera. Tikuba abamu ku banne bo kye baali beetaaga kwe kubeera nga baleeta solution ey'amangu nga tebaagala kubeera nga balinda. Nti abamu ku bo baali bagamba nti ekyetaagisa kwe kubeera nga bawamba buwambi obukulembeze oba si kyo babeereko abantu batono nnyo be batirimbula abaali mu gavumenti. Museveni ategeeza nti okuwamba obukulembeze kyali tekisoboka mu kadde ako olw'ensonga nti eggye ly'eggwanga lya Tanzania lyali likyaliwo ate nga lirinamu abalwanyi bangi abaali bawera 10,000 ng'ate abasinga obungi baali masekati mu bitundu eby'e Kampala, Entebbe teekako ne Masaka. Museveni agamba nti ate ekirala eky'okubeera nga batirimbula abamu ku baali mu gavumenti kibeera kikolwa kya butiitiizi era nga kyali kimenya amateeka okubeera nga kikozesebwa mu kadde ako. Museveni agamba nti abantu abasinga obungi balowooza nti kinyuma okukoleje teekako n'okulwanyisa gavumenti. Tuwabula si bwe kiri kubanga omuntu okuteekawo ejje erisobola okubeera nga linunula eggwanga kyetaagisa omuntu okubeera nga ataddemu ebintu bingi nnyo n'okwefiriza ensonga mpitirivu. Museveni agamba nti abantu abasinga obungi balowooza nti kinyuma omuntu okuteekawo ejje teekako n'okulwanyisa gavumenti. Ntiwabula si bwe kiri kubanga kyetaagisa ebintu bingi omuntu yenna okubeera ng'ateekawo ejje erisobola okubeera nga linunula eggwanga ate ng'omuntu alina okubeera ng'alina ensonga esobola okubeera ng'ematiza abantu bonna ate nga tekikuma bukomi ku nsonga eyo wabula n'embeera omuntu mw'abeera akoledde ejje ebeera nkulu nnyo n'akadde ako. Twabula tekikuma bukomi ku nsonga muntu gy'abeera awadde kibeera kyetaagisa omuntu ng'alina obukugu okusobola okuteekateeka n'okuduumira ejje ly'abeera akoze okubeera nga likola ekyo kye liyina okubeera nga bakola. Ntiwabula ate ku ntikko ya byonna ekisinga okubeera ekikulu kwe kubeera nga n'akadde omuntu mwayagala okukolera ekikolwa ekyo keeka akatuufu. Nti abantu era kye balina okubeera nga bamanya nti ejje lino ery'okununula eggwanga libeera lyetaaga kukwatana bwegendereza olw'ensonga nti terifaananako nga ajje ddala gavumenti ly'ebeera ekwata newe ebikozesebwa. Kuno agattako nti ensobi emu yokka nga ntono bw'etyo eyinza okubaleetera okuba nga bafiirwa ekinene n'okubeera nga badde emabega emyaka miyitirivu. Museveni agamba nti nga basazeewo okubeera nga baleeta olutalo olw'abantu ba bulijjo batandika okubeera nga bateekateeka n'abamu ku banna batonotono be yali alikulutinze mu lutalo lw'1979. Era ng'abamu ku bo kwe kwali Sam Magara, Ahmed Seguya, Fred Rubereza, Sam Katabalwa, Eri Tumwine, Salimu Salite kako n'abalala abaali bayingiziddwa mu ggye lya UNLA. Museveni agamba nti baatandika okubeera nga banoonya ebyokulwanyisa kyokka nga bakikola mu nkukutu. Era ng'oluvannyuma lw'akalulu musajja mukulu ono Museveni yatambulanga nnyo wakati wa Kampala teekako n'ewaabwe mu kitundu kya Nyabushozi mu kaweefube w'okubeera nga tayagala UPC etegeere ki kye yaliko. Museveni okwongera okubeera ng'era abuzaabuza ba UPC yatandika n'okuzimba ennyumba teekako n'okutandika okulamuza okugula ettaka mu kitundu ekyakanoni ekisangibwa mu Yibanda County. Nti era Museveni mu kukola bino amawulire gaatuuka eri UPC ne babategeeza nga Museveni bwali bize ng'ali mu nteekateeka ya kulaba ng'adda engulu mu nsonga z'ebyenfuna ng'ebyokulwana si byaliko. Ntiwabula akalulu nga tekannaba na kubeerawo omulundi gumu aba UPC bano baakwata musajja mukulu ono Museveni
ngaline muchala weteka kone mutabani we ni baba kumira ku road block mu kitundu ekyakireko kulinana Kampala isawe zali ziweranga 5 namba tibano baba samba ni babalagira okubeeranga basitamanga ndowooza bali bagendereddwa mu nakubatta era nga akaddaako Museveni yali akyali vice chairman wa military commission ng'oyinza okumuyitanga vice president ow'eggwanga Museveni agamba nti ekintu ekyakolebwa okubeeranga akwatibwa kyongera okulaga abantu abali mu bukulembeze bw'eggwanga lino bwe baali bafaanana n'engeri gye baali balowoozaamu olw'ensonga nti ye talaba nsonga lwaki omuntu gubeera oyawukanye naye nga temukkiriziganyiza naddala mu nsonga z'ebyobufuzi atafuuka ekizibu n'otuuka n'okumukwatira ku road block. Museveni agamba nga bayiseewo akaseera abamu ku banne basobola okubeera nga bajja ku road block eno ne babeera nga bamununula. Akalulu nga kawedde embeera mu ggwanga yeeyongera okubeera embi era ng'abantu bonna abaali balonze ebibiina ebirala aba UPC batandika okubeera nga babatulugunya teekako n'okubatiisatiisa tinga kumpi abalala battibwa n'okuttibwa. Olw'enteekateeka za Museveni ne banne ze baali bakola mu kyama bayongera okufuna ensonga lwaki balina okugenda mu maaso n'okuzikola olw'ebyo ebyali biriwo. Ntiwabula ekibuuzo ekyali ekikulu mu kaddaako kyali kimu Barracks kye yamagye gye bagenda okubeera nga balumba okufuna ebyokulwanyisa bye banaatandika nabyo lutalo. Nti kyokka tegwali mulimu mwangu n'omulundi n'ogumu olw'ensonga nti baali balina abantu batono nnyo be baali bakuŋŋaanyiza okukola kino. Tisinga baali bakuŋŋaanyiza bangi baali badde babagwamu ne babategeera. Nti wabula amazima gali nti ezimu ku pulaani zaabwe zaagwa mu mikono gya UPC era ekintu ekyabasanyusa. Nti wabula gavumenti yaabwe olw'okubanga yali nnafu baali tebasobola kubeera nga babaako kye bakola nga tebamaze kwebuuza ku Batanzania. Nti kyokka n'Abatanzania nabo ku ludda lwabwe baali tebaagala kubeera nga balwanyisa Museveni ne banne olw'ensonga nti baali bakimanyi nti Museveni ne banne bantu abeeteefuteefu. Nti wabula Abatanzania besida baali teeka mu kulaba nga UPC ekolagana ne musajja mukulu ono Museveni nti ekyo kyokka kye kyali kigenda okwanguya emirimu gyabwe gye baali balina wano mu Uganda. Nti kyokka Museveni agamba nti tewali ngeri yonna gye yali ayinza kolaganamu n'abakulu bano aba UPC. Museveni ogaana okolagana n'aba UPC kyamuleetera okubeera ng'atandika okwesongamu olunwe n'Abatanzania nga musajja mukulu Museveni yanenya Abatanzania okubeera nga tebalina kye bakola omukago gwa UNRF nga guli mu kwonooneka ate nga baagwonoona be baali aba UPC. Nti ate baba Tanzania webale kunyumira byafaayo naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka n'olwekyo ezo zeewale nga weesiiga Ropa Free Mosquito Repellent. Tewali ensiri ejja kuluma. Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Afriaka Ewandegeya Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. Nti ate baba Tanzania baali banenya musajja mukulu ono Museveni ne banne okubeera nga baagaana okukolagana ne UPC. Nti wabula weewaawo obutakkaanya buno bwali bugenda maaso bano baali basigazizzaamu akatiibwa buli omu kaawa munne era nga kino kyaleetera Tanzania okubeera nga tayinza kumala gakozesebwa UPC okulumba Museveni butereevu. Museveni agamba nti ekizibu ky'okubeera nga balonda Barracks gye bagenda okubeera nga balumba erimu ebyokulwanyisa ebinaabamala kyali kizibu ky'amaanyi nnyo era nga kyabatakuza emitwe. Museveni agamba nti wabula oluvannyuma baakomekkereza bafunye Barracks bbiri nga zibasimbyeko olunwe. Barracks emu ye ye Masindi nga yaliko ne training wing ekitegeeza nti eno yali eyina sitoowa omuli emmundu ezaali ziwererako ddala. Nti kyokka okugirumba kyali tekigenda kubeera kyangu olw'ensonga nti ekifo ekiterekebwamu ebyokulwanyisa ku Barracks eno kyali mu mita zingalo 15 okuva mu kifo kiyingirwamu mu Barracks. Kyokka ng'ate bo balina ejje ly'abantu batono nnyo nga tebasobola kubeera nga bayingira mu Barracks eno eyali ennene ate ng'ekifo ekiterekebwamu emmundu kiri wala. Barracks eyokubiri yali Kabamba tikubanga eno sitoowa yaayo yali kumpi ne quarter guard. Oluvannyuma lwa bano okubaganya ebirowoozo baasalawo okubeera nga balumba Kabamba era okusalawo kuno bakusalawo okusinziira ku nsonga bbiri. Ng'ensonga esooka y'okubeera nti mu Kabamba Barracks baali balinamu bannaabwe be bakolagana nabo ogeza ng'omugenzi Sergeant Patrick Kato ne Tadeo Kanyankole nga mwalimu n'abalenzi abalala baali balikrutingibwa mu kibiina kya Fronasa.
tuwabula ensonga eyokubiri lwaki basalawo kulumba Kabamba kwe kubeera nti etterekero lyali kumpi ne quarter guard nga kino kijja kubaweerera kyangu okubeera nga bagituukako. Ntiwabula ekizibu ekyali ku Kabamba kwe kubanga yali eyina abamagi b'eggwanga lya Tanzania nga bangi, teekako ne bannayuganda abaali bali mu kutendekebwa nga bali eyo mu 2004. Museveni agamba nti ejje lino lyali lisobolera ddala okubeera nga libalwanyisa olw'omuwendo gwabwe gwe baali balina. Nti kyokka ekyama ky'obuwanguzi baali bakitadde mu kuzinduukiriza nga kye beetaaga kwe kubeera nga bafuna emmundu zino baziggyeyo olwo basobole okudduka. Timulimu bwongo baali bakimanyi nti ejje eddala lisobola okubeera nga liyitibwa okuva ku Barracks ey'e Mubende kubanga yo yali kumpi ne Barracks n'ey'e Kabamba. Olunaku bano lwe baalonda okulumbirako Kabamba zaali nnaku z'omwezi nga 6 olw'okutaano Februari wa 1981. Tera pulaani yaabwe yali yakulaba nga bafuna emmotoka bavuga empolampola mu kyama okuva mu Kampala olubatuuka okuliraana ku kifo kye bagenda okubeera nga balumba obudde nga bunaatera okukya. Olunaku lumu bano balyoke bagenda okulumba, abaali bewaddeyo okubeera nga bakola obulumbaganyi buno baali bawulira ddala 30 baatuuka maka ga Matthew Lukikayire agasangibwa mu kitundu eky'Emakindye. Tibano babirayo olunaku lulamba, kyokka oluvannyuma omuwendo gwabwe gweyongera ne bawera 3-4 nga babula 27 bokka be baali balina emmundu. Tikyokka Andrew Taya yasobola okubeera ng'afuna emmotoka ekika kya loole gye yali ajje ku muntu wa bulijjo eyali tasobola okubeera ng'abateebereza ki kye bagenda okugikozesa. Olw'okusaawa nga 11:15 ez'olweggulo ekibinja ekinene kyasobola okubeera nga kitambula okuva e Kampala nga bali ku loole. Nti ye musajja mukulu Museveni yasigala emabega ng'alina enteekateeka z'akola, kyokka akawungeza oluvannyuma naye yasobola okubeera ng'asimbula ng'ali mu mutuka ekika kya pickup ng'alimu ne Sam Magara. Tiwakati mu lugendo nga bano batambula nga bakayita mu kitundu ekya Katigondo miles nga 12 okuva e Masaka ku luguudo lwa Nyendo Sembabule, omupiira gw'emmotoka yaabwe gwayabika. Nti wano we bakitegeerera nti drive yali abavuga mu pickup eno Charles Tusiime yali tatambudde na mupiira gwa speya. Bano bagezaako okubeera nga beebuuza ku bannakyalo okubayamba nti wabula obubbi bw'emmotoka ebiseera ebyo bwali bungi nga tewali abafaako nga balowooza nti nabano era babbi. Museveni agamba nti we baayimirira yali tasobola kubeera ng'afunawo takisi, bw'atyo n'asalawo okubeera ng'atambuza bigere miles 12 okutuuka mu kibuga eky'Ennyendo okuliraana Masaka. Museveni yaleka Magara saako ne driver waabwe nga bali mu kutetenkanya kulaba nga baddaabiriza omupiira guno. Tikyokka mukadde kano ekizibu kyali kya ngeri gye bayinza okubeera nga bakolaganamu n'ekibinja ekyali kikulembedde mu maaso ekyali ku mmotoka eya loole. Bano baali babalagidde okubeera nga bayimirira nga wakava ku nkulungo eya Rumejjere ku luguudo lwa Masaka Sembabule okudde Mubende. Museveni bw'atyo yatambula okugenda e Masaka ng'ayita Katigondo era kyaddaaki n'atuuka mu Nnyendo mu budde bwali bwa kiro 6:00. Museveni ng'atuuse mu Nnyendo yajingirira emboozi gye yategeeza abagoba ba takisi nga bw'agenda e Sembabule ku mbaga. Twabula abatakisi baagaana okumuyamba, bw'atyo n'asaba omu ku bo okubeera ng'amuyamba amuvuga mutwale ku nnyumba ya Nathan Luyondo ng'ono yali taata wa munnaabwe Kano Patrick Lumumba. Museveni bwe yatuuka ku nnyumba ya musajja mukulu ono yamutegeeza nga bw'agenda ku mbaga e Sembabule, n'agattako nti owoola emmotoka gye yabadde akozesa ifunye obuzibu era bw'atyo n'amutegeeza nti asaba mwazike ku mmotoka y'ekika kya Pidgeot 34 era n'amukakasa nti ajja kugikomyawo ku makya g'olunaku olw'enkeera. Museveni agamba nti yali agala akozesa emmotoka eno okubeera ng'agenda asisinkana ekibinja kya bannabwe abaali bakulembedde olwo oluvannyuma emmotoka agiwe driver agikomyewo enkeera ku makya. Ndi musajja mukulu ono yakkiriza emboozi Museveni gye yamugamba, bw'atyo n'amuwa emmotoka. Nti olwo essaawa zaali zikunukkiriza mu 8:00 ogw'ekiro, bw'atyo n'agenda okubeera ng'asisinkana Magara saako ne driver waabwe, bw'atyo n'abagamba pickup bagireke ne beeyongerayo. Museveni agamba nti basobola okusisinkana bannaabwe bwe baali babalagidde okubeera nga bapaakinga nga bakayita ku nkulungo y'olw'emiyaga Sembabule teekako Sembabule Kabamba. Museveni agamba nti bagenda okutuuka basanga bannaabwe bali mu kutakula mitwe ekiki bagenda okubeera nga bazzaako singa Magara ne Museveni abaali nkyaji operation eno babeera balemereddwa okujja.
Museveni agamba nti ekirowoozo kye yali alina eky'okusindikira musajja mukulu Luyonde motoka ye. Yasalawo okubeera ng'akisuula emabbali kubanga emmotoka eno ey'okubiri baali bagyetaaga mu operationi gye baali bagendamu. Olw'ensonga nti emmotoka yaabwe ya pickup baali bagireseeyo nga balina kukozesa pejoti. Bano okulumba Kabamba, pulaani yali yaakubeera nga lole yeekulemberamu paka ku kkota gaadi ya Barracks olw'emmotoka entono ng'evaako emabega. Nti olw'omu ku bo ajja kubeera ng'ayogezeganya n'omukuumi w'oku kkota gaadi olw'emmotoka entono eyitewo obutereevu paka ku tterekero ly'ebyokulwanyisa. Museveni agamba nti we baatuka okuliraana Makola, baayimirirawo ne balinda obudde busobole okusaasaana obulungi. Nti bano baali bakimanyi nti obudde obw'ekiraba kumi babeera ku bwerinde. Tobula ate obudde obw'okumakya babeera bakkakkanye nga bamu baagala na kuwummulamu. Nti era obudde obw'okumakya okwo baali bakibaze nti abayizi abali mu kutendekebwa mu Barracks eno bajja kubeera bagenze ku exercise. Bwe batyo, bano ne basalawo nti bagenda kulumba wakati w'essaawa 2:15 n'essaawa 2:15 ez'okumakya. Bano baatuka ku kkota gaadi nga bwe baali bateeseteese ng'emmotoka entono yeegoberera loole. Nti mu muto gw'omusaabaze mu maaso mu mmotoka ya loole eri tumwine bwe yali atudde, watu n'atandika okubeera ng'ayogereziganya n'abakuumi abaali ku kkota gaadi nga bategeeza nga bwe balina ebintu bye baleese okuva ku headquarters. Nti olw'emmotoka entono bw'etyo n'eyitawo butereevu okuyisa loole n'eyingira munda nga bwe baali bakiteeseteese, twabula wano obuzibu we bwatandikira. Nti owamagye yaliko kkota gaadi bwe yalaba pejoti ng'eyitawo emisinde n'eyingira n'atandika okubeera ng'abugutana, bw'atyo n'adduka okubeera ng'akwata emmundu ye. Olwo tumwine n'ajjayo pisito n'amukuba ebyasi, ekyaleetera omu ku baamagye omutanzania eyali munda okuba ng'abiwulira n'adduka munda gye batereka ebyokulwanyisa ne yeekweka eyo. Museveni agamba nti tumwine yali alina okwambalira omukuumi ono masajja olw'abasigadde abaali mu mmotoka entono kibawa akaseera ak'okubeera nga beeteekateeka basobole okuyingira mu tterekero ly'ebyokulwanyisa. Nti munnamagye omutanzania bwe yayingira munda mu tterekero ly'ebyokulwanyisa yajjayo emmundu eyali ey'amaanyi n'atandika okubeera ng'asindirira ebyasi ku buli yagezaako okuyingiranga. Ekyokubeera ng'etterekero ly'ebyokulwanyisa baali baalizimba wansi ate nga baakozesanga nkokoto kyabatwalira akaseera akazibu okubeera nga bayingirayo, n'ekirala nti baali tebalina byakulwanyisa by'amaanyi bisobola kubeera nga bimukukunulayo ogeza nga RPG teekako ne bbomu. Museveni agamba nti baali balina anti-tank rifle grenade emu era nga nayo olwagikozesa bwe batyo ne baggwamu. Nti wabula yadde nga baali balemereddwa okuyingira munda mu tterekero ly'ebyokulwanyisa, baasobola okubeera nga beza rooms ezalimu ebyempuliziganya teekako n'oludda olwaliko ebyentambula. Nti abamu ku baamagye abaali bali mu kutendekebwa baasalawo okubeera nga badduka kubanga baali tebalina mmundu. Nti ng'oggyeeko etterekero ly'ebyokulwanyisa, ebifo ebisigadde mu Barracks Museveni ne banne baali 2:25 baasalawo okubeera nga bakuŋŋanya emmundu okuva mu bifo ebirala basobole okuvaawo. Bano baasobola okubeera nga bawamba emmotoka 8 teekako ne bannaabwe abalala 6 abaali munda ne babeegattako bwe batyo ne bavuga ne bafuluma. Bano okufuluma baayolekera ku luguudo lwa Mubende okudde Fort Portal.